mchala Sophie appointment tujitegeke muna kutono kufakati kari sebo tugende asoka atukeyo alabe vyo tegese me myself nja kutuka o tugenda genda yo and obaka wana mja buri saving kati We are going to go to the house. Njagala omuntu waba kutte ekintu kyo nakikuwa tukiriza buvunanyizibwa okole ki wakati nze sawa zino kujja nekuga tugende wali onsayiningire kitegeeza wobonesize nnyo ate bwe mba ngenze nga sikimaliriza mba oba atotukiza buvunanyizibwa then nekira kubane yakuwala sente ezo azikukoledde nno zinkoledde zisobola kubanga za mukisa nnyo noyongera okufunamu ebiki ebirungi ebisingakawo kati obuzibu obuliwo okubulambula obulungi obanjibwa emitwalo ebiri mu enkumi bbiri buli wiiki zino okusasula sente ez'okumala emyezi emeka ena looni ekoleki egweyo
mchala Sophie na Maganda. Kwaniliza nate. Sasa kusanga. Kale sema. Mwabuda mwema nami. Uli uja. Ndipulunji. Uwe kukule mikabulunji wa msawa. Amina. Olagada olijawe ichifani chaka sawa chitufu. Kakati, insanyo so kutuka, wano wana gili de. Nduwale lugeno luamu. Abantu bafe, soko wabuli, saka naze kutema vigama muka. Mabanyo nilu wano wetuli wakua. Oh, wano wetuli, tuli seta. Ocho. Muna mave area, industrial area, echitundu bachita kolo. Kolo. Echaro. Ok, si kololo. Kolo. Kolo, yes. So eno, josinzi ila. Yes, sir. Okay. Wanwonyi ngizi wana waiba maji, genda li wabwelo. We waka au, uosinzi ila. Yes, we waka, wetubela. Okay. Wawanende nyo, dana walu njidala, ngabu uchulila bazimba au. So, umchala tumulisi, ngabu wangamba. Mwebale nyo mleta, musanyo kide. Okay. So, tujia kwa tumukuna. Kati room, yenu, jenda wako? Yes. Abantu banyo nyo leo mzili mekazi ba? One room area. Angambe ino jetuli mbuda. Oh, it's a double room. Okay. Double room, jiwasa zeo kuwa tekamu? Yes. Currently? Yes, nga betulinda. Tunawa tufunye single room. Nga tushiftinga. Kukua kapasite yitaga single room? Yes. E ni yolo kukua, yebati yeliwo, atenga jimchiri agenti. No salon soko mwe. Exactly. Yes, ajini nende uruji. This is no room zili pili. Na yengo mchara, mnawa na baba pili. Room mwemiji, ewe wa mara. Kati ono kubo msobo zibade, enyumba yibade liwo. Atenga baga laba respondinge mwa mkubi ambi we. Mchara Sophie ni mami, ni basana wo. Baso kwa mwe double room, inajiri aji sulamu. Nga wetu tekateko kufuna, ezimu kusingo zezo. Mwaka jio kumuse ngulida. Apo njaga loba dide mkukatono. Ngo mchala ne mami motivation ye gama ti wasala okuba wechifo mwasinzira kuche. I must say mami wange mchala wachisa nyo kubanga yanso okulaba ka clip kano ngo story yonaji yatankire ya Zawadi. Okay. Na forwarding laso ne chimukwatako like mother like daughter nangera omutima tegwao kananyo no gwa mama wange ne tubera so concerned. Okay. Nchoka tuli wana. Okay. Echitaza ala techiala. Waganda baadugira. Lakwate luchu kamuko. Mwana ya gami mbwe njize zari nkoli. Na ye. Wane chiteza techiala chifana nye. Mchala Zawadi. Wane. Ebigambo biulide. Ngeulide. Soka. Webazo mchala mami. No mwalu. Kuga makama pia getukule semu. Ndi musanyufu nyo. Neyanza neyanzi. Ge mami wadesina kulaba. Na enja kubera mulungi joli kawe wasoze okunonda mubona noronda nze banange neyanziza neyanze ke kama kongere jo singo kwagala byona neyanziza neyanze ke nawe musao mama neyanziza neyanziza mfunye baganda bange bulijo chenja yanira nchifunye. Okay, omchala yoyo wakora byewo wetuze nyumba yenu ndabyeho emwe singa zero ah si singa esingira dara. Okay. Kati ndozo labye tuvudde olugendo kutukola lero soko byoko choyogere liba na Uganda ogojiko nako na soko kusanga kutukola lero wetuli kati Lulimba devubi, nae kati kuvalwe mwatandika okunkwatako. N'okubanga munzizaamu amaanyi n'obuyambi bwe mumpadde, sibadde bubi era naawe ndozo ndaba. Bakoho, busente z'omuwa? Amanja okuva mu mwezi gwa kumi. Ogwamaka oguwedde? Okuva mu mwezi gwa kubiri, abanja. Ogwokubiri guno omwaka? Abanja yangambye naye mve mu eno wiki. Tuli mu gwa mwenda kitegeza kubanja myezi nga musanvu. Akubanja sente meka buli mwezi. Buli mwezi nina okusasula emitwalo munana. Emitwalo munana muno mwetuli. Ezo nyumba za muno of course za bei muko. Munana. Emyezi musanvu. Era yankubidde jo na ngamba sente zange nzagala oba kusanda nsange ebintu nga biri weru. Choka nebu mbuke nebu mba dentu ndabwe newanyisa. Sigaziza obu tano, busigadde kanso yangu ataludi. Nobu sentebe nalinku nganyiza na obu na habu tuwala. Mwadumu kunganyiza umika?
Tengu nganjiza imi tuwale itano. Jagara soke muwekezi. Niyogu naba mwezi wachili. Na ye. Na zoba hazitute. Kanso nekusena. Yankwati dao awe kawara. Ngoli mkutembea. So checho, situko tulwe mkutembea. Mchala, buwati usofa. Butisobote okutambula. Tetuina msobo zinga wa government. Neba inenjo gede gama mbufe government. Mwanti mkizi gana nacho. Baga mbafe government. Kati, enje ndife government. Baba antufe njini njini. Mwebali nyo, njia kusoko kweba za. Bana Uganda. Okusima kwange, siso akubalaga kusinga kwa wano. Wabula ansimi didela mutima anti. Omuli mugu natandika. Mugu nyambieko. Negutambula. Buli omu kulevo kuoba de. Asobudo kube simu. Asobudo kutubu uzako. Abatode che mutode. Mwena. Mweba lenyo mwele dela. Okusinga jako kweba zomu chara. Mama wa Sophie. Mama wa Sophie na Maganda. Okuve New Jersey. Mweba lenyo. Webali ddala nnyo omutima ogwo. Omukama akuddizeewo oyongera okufuna bingi ddala. Nenkwebaza okusenza omukyalo n'okumufuula w'ekika n'okumufuula w'Oluganda. Webali nnyo webali ddala. Mami, omugamba, w'oliba omulabi. Obaka ngenda butuusa. Nti Emma, yasiima nnyo kyomukola kye. Kyewakola. Kye yakola. Era omugabo bulaba ng'omugamba nga n'omukwatako mu ngalo. Nze nnyo olasobola mulabako. Okay. Bwe kito bwe kiri kakati, awo tuli, ebintu byo tuyinawo ebitono. Naye kati njagala, ekisooka kya byonna Wycliffe abalaga omufaliso n'ebikunta byasulako omukyalo ono. Kale n'olwekyo nsabayo omuntu angulireyo omufaliso. Ngusaba mungulire banne omufaliso leero kuba gumu omupya nga bwe lyenkola. Mungulire omufaliso gumu tuguwa omukyalo ono. Walwe bitu bisigadde okke bitonton ne tebiri valwe bonyo kiri awo ne tujja bireta njja bireta very soon mbono ke bayite mala je ntambuldam kati njagala yo mufaliso okongu saba omuku masoro gwe miliya munchi mali mugumfunire then twagala ne ku mere tusaba ye mere ngabwa gama nti wa enyumba yo provide nze yes eba kati nawe tika ku dobozi usabe yakawunga nebijanjalo nebidala inyumba iyo yino tujifunye twebaza Katonda naye okuliyako tukwetaaga tusaba mutuyambe okuyita mu Emma musobola okutusa emmere emanaji tutusako okay emmere tujaji tusabulunji dala mujimpereze mchatu mu emmere nga ya miezi 2 afuna omusingi afune ne environment yangiro jitegera obulunji teni atandikira okukusa okutambuza emirimu gye. Tawuni njiisemu yekolo esobola okukolera mu business. Tusobola okugiteeka mu ka business akatini tini. Pozi wangama mirimu ki gy'osobola egisookerwako nga kutunda biki? Nsobola okutunda amanda. Nsobola okuteeka omudaala ngusobola n'esumbusa nsobola ozikola n'okusika ebyokulya. Okay. Ekyendabye wabweru w'amaka gano ne katawu. In Australia abantu mwe bali bali kitegeeza financially tebali bubi nnyo generally tutuba tuli mu nama vendor store park abantu bangi nnyo benda byem bwaba oneka business akatono akatambula kitegeeza kintu obulamu busola mugondera tesola musondera sente lubeerera wabula tusola okumufunira kyatandikirako ne tumala tubulamu tubukyusiza from we bubadde ne tubuza ku kirala ku level endala bwe butobegule mukyala Zawaad ekigambo kyange kiri kimu kyenyinza okugamba abantu abeetaaga obuyambi nga ggwe nfuna bangi abamu ne bafuna abalala ne batafuna ki naye bw'oba ofunye ky'ofunye nsaba okiwa ekitiibwa kyobwekiri bw'onookola empisa embi eri omukyalo ne muwala we sisobola anti nkuweze vya kugambi tisinga chapeninga ujia kuwe kisoko menye umutima guange echa uku vili ujia kuwe ono nilabalala benandi yambi tutekela ganyo kumulunji saaga la kuulida complaini yonele wa Sophia ne mama we tutekela ganyo njaga lo juke jetu vude vude wala na baganda bagamba tamanji ya vata manji ya laga
checho kali ensonga yeyo obaka bwange mutusi zayo mbobera very open truth every day rumo yoku bidieri kati tugenda kusituka mama tugendele munda twalirire bane mulabe ko waugenda kubanga sigadde asula mulabe sija jita mifaliso bikunta tutegeraganye kati nsaba omfaliso ogo tugufune tugenda kuteka yeri munda mchala Sophie kati uyingiza abagundi aboluganda bano tubateke wali okay abantu bange omfaliso enyumba yomujiraba nange chali mpya buli kimu kipya naye omfaliso ogenda mune bigenda byo biswaza atabirwaza banange somba saba jagala omfaliso guno ngwe gayiride ngo sabi tugufune omchalo nafune wasula wano wabadasula ebanga lyonna kubina ebikunta bweja gatu mfune omfaliso inchi mkaga tujimutere mu mbega yiride cyo mukinkorere mchala Zawadi anjise tutsura kuleka wano kulekera mchanga tulina byakulya kati ahawe taga yuchi Netaga yo byokulya. Mm. Pozi n'ebyokusula ko nawo biraba si birungi. Mm. N'ebintu ebyokozesa. Ebyokozesa ng'ebyo. Mm. Ebisokerwako ebitabisokerwako. Okay. Mere n'ebisokerwako. Okay. Kakati ayisonga mugirabye asaba yo kubyokulya n'ebyokozesa. Tusaba mulenga tatayina kyalidde. Kamulekere ko kusente. Kati Onye dok soda. Okay. Toranywa. Oya gara nkuwe. Ya loza kuya kuka. Tewali kidala. Kale sibula ku bantu bagaye bayi. Bayi. Eh, mugaye mwe bale nyo bana Uganda. Mwe bale nyo. Okay. Ale yoyo fifi no mwana omulala. Omwana njako njagala nyo mulaba ku. Omwana ngenda muleta lwa kubanga enzeyo ku machani sanga bagenze ku church. Ku church. Yafuna kumufune. Kale. Echali ebisigadde bitino kupikinga yo wakeyo tujja bileta munako ezigendererawo